Bwenalingambuze ekisa ky'ekyamponya era kyekiri nkuuma. Abalungi Mukama waffe yeebazibwe nnyo, mugyebaleko emirimu. Njagala kwebaza Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abakuumye n'abatuusa leero nga muli balamu okuva lwe twayawukanya eggulo. Ebibaddewo bingi, ebibeerawo bingi nnyo ebikyuka, naye neebaza Katonda nti we muli mukyali balamu. Share the video gye twabadde twawukana twagambye tujja kusisinkana Mukama bw'anaaba ayagadde. Twasomawo nekyawandikibwa nga Bayibuli egamba nze neewuunya omuntu agamba ndigenda egindi n'ensuubuza n'enviisaamu n'amagoba naye nga tabitaddeemu Katonda. Kati ebyaffe wano tubiteekamu Katonda. So njagala okubaaniriza nate Mukama yeebala obbakuuma ne mubeerawo nga mukyali balamu. Bingi bye tuyitamu tebiringa bwe tubisuubira, naye twebaza Katonda nti waakiribbwa obulamu abutuwadde, tutandikire awo. Bw'oba olina ekyokulya n'ekyokunywa. Olwaleero nnyina ow'oluganda gwe njogedde naye n'aŋŋamba sirina na kyakulya, n'abaana tebaalidde, twasuze enjala. So gwe bw'oba wafunye ekyokulya, thank God for that. Uganda si nnyangu omuntu bw'akikugamba bw'atyo mazima ddala nga owulira ayogera mu ttima gwe. Gwe bw'oba wafunyeyo ekiyembe oba kibuligi n'okirya, thank God for that. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 22 omwezi ogw'Ekkumi omwaka gwa 2021. Kwata ekitabo kyo w'owandiika, tunaatera okugira kasita headmaster ayingirawo bwe mu making sure nti ne bino tubimaliriza mangu, headmaster agenda okujja nga ne zino topic tuziyiseeyisemu tuzimaze. Bwajja ebintu bigenda kukyuka. Owandiika ekitabo kya Yokaana essula ye18 olunyiriri olwa 31 okutuuka ku lwa 36. John chapter 8 verse 31 up to 36 we tugenda okusoma olwaleero. Obubaka bwa leero obuwa omutwe ku nsi tekuli muntu ayinza kukuwa mirembe era tebakulimbanga mbwa gundi atuwadde emirembe, gundi atuwadde emirembe. Tewali muntu ayinza kukuwa mirembe. Leero tugenda kulaba emirembe givaawa. Emirembe givaawa? Ani atuwa emirembe? Ani akuwa eddembe? Wandiika Yokaana 8:31 paka ku 36. Awo tugenda okujja video ya leero. Naye
nga sinabagenda mu video ya leero Morin Skin Care temumwerabira ku nsonga ya skin. Mbebaza mwenna buli lunaku nfunayo abantu abangamba Morin Skin Care, enamba ya Morin. So yeah, Morin Skin Care kyekyookuddamu ky'olususu. Bw'oba olina ekizibu ky'olususu, Morin Skin Care kyekyookuddamu. Abantu bangi abansaba okuyisaawo obulango bwabwe ku programu eno naye nagaana. By the way, program yange saagalamu bintu byakulanga okusinziira ku management yange. Naye ekya Morin Skin Care 1 twakyekennenya nga kituufu, buli abyesiigako akkiriza nti bituufu ya akoze kyekyo. Ekyokubiri, Morin Skin Care yali alina ekiwundu ku mutima nga waliwo omusumba eyamumenya ekiwundu, yamumenya omutima n'amubba ebizigo bya bukadde 15 awe Kampala. Morin n'agwa. Products ze nga pastor azibbye, pastor ali Kampala. Kakati ne ngamba bw'aba oli nga yamumenya omutima ye pastor, kati era pastor kamuyunga omutima. Kati agenda asituka, mwebale kubeera nga mumuwanirira. Azeewo byafa. Omanyi bw'ogwa ku accident ng'oli mu mmotoka, bayimiriza emmotoka endala awo ne bakuddusa eri yatomedde lwa misinde. Kati eno etaasa obulamu, edduka emisinde bakutwala emulago. Kati pastor yamubba, pastor n'amuyamba. Kati ebya Katonda bwe bito bwe biba. Ambulance tetomera, nze ndi ambulance ye. Morin Skin Care kyekyokuddamu ky'olususu. So abalala waliwo abangamba nange empisizaawo. Simanyi gundi sente mmeka okulanga ye Morin yakuwa mmeka? Nedda. Morin teyampa sente, nkiddamu. Products twamala zikakasa nti omuntu tagenda gamba naye pastor nondagirira ebizigo nze nane binjokya, kati nze nantunulangamu kamu 7. Njagala weesiige ebizigo otunulenga babi. Gwolimanya kyolimpa. Gwe jjali teno mu kabokisi ongambe kati ninga babi. Kwatayo kyompa. Gujja kumpa kyompa. Saagala weesiige ebizigo ojenga otunulanga kataaha, otunulanga kayina emizimu, ate amavivi galinga agasali musale, ate ebipale biringe Morin Skin Care kyekyokuddamu. Now, buli lunaku tugenda twebazaayo omuntu ku nsonga za Teacher Lumbuye. Omwana waffe gwe tujjanjaba nabagambye yatandise eddagala liri ery'okutereeza ekibumba. So akyali ku ddagala eryo, dokita yatuwadde ekiseera kyagenda oddimalako okutereeza. Eddagala lyonna erisinga baali mugjeeko, nababuulidde. Ery'omutwe bagenze okukebera n'okugeraageranya nga kati agwana counseling kuba abadde yeebaka ekimala, babadde bamwe olw'okugugumuka, okukola biki, ebintu ebyamukanga biki, okulogootana. So kati ng'ekyo kivuddewo, kati nga counseling. So kati alina kansala amulaba, n'ow'emmere ye yasigaddewo okumudirectinga ku byokulya. So kyekyo kamale gundi eno ey'ekibumba tulabe aterere kuba eddagala libadde lingi, ate ng'olwedde kyasangibwa kirina damage ze yajja mu kkomera, ate n'agattako eddagala eringi. So ebimu baabimutowolokosezaako, then ate katulinde tulabe buli kinaabeera. Nja kuba mba-updatinga. Mukama abawe omukisa, mwebala okuyimirira naye era asiima. Era bwe bamuwadde eddagala lino ery'ekibumba lyazzeemu ne limuyiribyamu awo, n'addamu n'aziwanulayo. Ze yali yatereka n'addamu n'aziwanulayo, n'asooka n'anyweza ebyokwerinda. Naye olwaleero simuwulizzaako, mbadde sinamuwulizzaako kubanga ajja ku switch box asooka kugira lufungo. Kati simuwulizzaako naye nja muwuliza, temufaayo. Yeyo update ya mutabani wammwe, mwebale nnyo, mwebalire ddala okuyimirira naye n'okumufaako. Mukama abaddizeewo. Olwaleero ku nsonga ya Teacher Lumbuye omumanyi tetusobola kubeebaza bwe tunaabeebaza mu vidiyo emu, tujja kumalayo nga twebaza bantu. Njagala okwebaza
ba online warriors, most especially ba Twitter warriors. Ba Twitter warriors mwalwana olutalo lunene nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omuntu taddamu okubazannyisa nti temulina kye mukola. Comrade Masaba abamu baŋŋamba temukyamulaba. Baamukwata yalaga wa Masaba gy'ali. Masaba waali mutemufaayo. Tuwuliziganya byonna bw'oba oludda omulaba oba biki oba waali oba taliiwo naye gwe manya waali. So njagala okwebaza mwenna ba komanda abalidinga okutwitinga. Thank you so much. Mwalwana olutalo olulungi ne mulwana bulungi ne muwangula era obuwanguzi mwabutuleetedde. Mukama abawe omukisa. Naye ate saagala muntu ayimirire ku kintu kyatti kyalumbu yatujolonge His Excellency. Waliwo omusajja yagambye mbu revolution eno yonna tikyalumbu yaginamu 50. Kati awo Kyagulanyi simanyi NUP Secretariat n'abawagizi n'abagoberezi n'abavumi kati awo twenoonye tugabana 5. Munnange tojja kukisussa gwe musajja gwe. Tojja kukisussa. Tojja kuyitira wali ato tukubire. Tewali ayinza kubeera mu lutalo luno nga asinze Kyagulanyi funda waalwo. Twali twabulwa we tuddukira. Kituufu tikyalumbu yakoze nnyo naye ate 50 bw'omuwe 50 no n'oyimirirako okujolonga His Excellency Kyagulanyi. Nedda ssebo tusigala tukulaba. Oyo musajja yabadde atandika Jakana Nadduli tukulaba. Ate Jakana Nadduli tukulaba n'eriiso lyogi. Yagambye bw'ati yayimirira n'avuma Secretariat mbu tefuddeeyo ku Kyagulanyi. Kakati yeebuzaabuza. Omusajja yabadde amutandika yamugambye bw'ati Bannayuganda bonna bagamba gwe president waabwe era baagala 2026 gye ono nga bwe yeefuula atabiwulira bwe yeetunuza bw'ati era gwe president Bannayuganda bagamba gwe obasobola Bannayuganda bagamba jangu weesimbewo. Jakana Nadduli tukulaba gy'olaga. Naka Jakana Nadduli ffe tusirise kankomaawo sigenda bigenda wala naye ssebo tukulaba. Kale jangu Jakana Nadduli jangu. Gwe n'ennyumba yo nammwe muli kimu ku kizibu. Gwe n'ennyumba ya kitaawo muli kimu ku kizibu kya Uganda. Ky'ogamba Nadduli yali takimanyi nti Museveni teyasoma. Nadduli yali takimanyi nti Museveni si ye Museveni. Nadduli yali takimanyi nti Museveni ayagala kutufuga kutufiirako. Kitaawo yali takimanyi, gwe wali tokimanyi. Mwana gwo kitaawo tiyakugambako nti mugenda kutufugiramu NRM mutufugire tufiireko. Lwaki tewatulabula? Gwe Jakana ssebo tukulaba. Kale gwe weefuula embuno ojja kuyimirira ku kyatti kyalumbuye simanyi ojolonge baako wookoma. Kankomaawo sijja kugenda wala. Nsooka ne security alerts. Tuyina eddakiika security alerts programu ekyawandiikibwa n'okusaba byonna tubinyigamu. Kati nsimbudde ate ekutte ogenda kukongokako ng'omupoliisi ogwe wansi. Emmotoka teyimirira. Bwe nsimbula siyimira saagala pardon saagala kinidda. Weekwate ow'omunda bwaggula oluggi n'oserengeta nze nsibira ku CPS siyimirira. Now mwenna mulabyeko nti Honorable Joyce Baagala bamugambye yawangula mu Manchoro. Yakolagana ne UPDF kubanga yempaaba y'omukazi ya kanakakaani kano ka minisita kaabwe keekaani. Mbuno nkerabidde n'erinnya nakuba naye akakazi. Bakola bwe bati Nabakooba agamba Baagala yakolagana ne UPDF ne batiisatiisa abalonzi be ne babagulirira NRM ne babagoba ku kabokisi. Ono nabba obululu bungi nnyo bwe yali afunye okuva mu Electoral Commission. Joyce Baagala nkusaba oyina pulaani yo ng'omuntu naye nange nnina eyange. Joyce tojulira ogenda kulaba ng'abo abantu tebaddayo kulonda. Mbabuulire
omusango gwa Joyce baagala tebagusaze lwa kubanga baagala ave mu parliament batumalira budde. Eno information nagifunye eggulo naye nga mmaze okuva wano ku program we nafunidde gundi eyo. Bateesa okulaba nga NUP batukiipingira mu makooti mu nsonga ezitalina makulu. Oyo omulamuzi akimanyi bulungi nti Joyce baagala ye mutuufu. Jo nyine ekyokulabirako kyenawadde mu vidiyo y'eggulo muganda wange Sendege ow'ekyoto najja nangamba naawe oyogedde bubi nti no Segirinya ali mu index namba ya muwala. Minister of Education ye yagamba. Minister of Education yagamba Segirinya mukamu 7 yawandiika report n'omukulu wa UNEB n'agamba eyo index ya muwala. Nanye n'essomero n'agamba eyo index ya muwala. Segirinya n'abagamba tugende mu kooti ne bamuleka mu index y'omuwala ng'ali mu parliament. Sikyogera nti nkuba Segirinya nkulaga obunafu obuli mu ministry. Bakimanyidde ddala nti Segirinya yasoma naye ne babiteeka ku lupapula nga byogera bulala naye ate ne bamulemererwa n'okuvaayo. Kati ani abeera omuwanguzi? Ngezaako okukulaga nti Segirinya ye muwanguzi. Okitegedde muganda wange Sendege? Mukitegedde? Nabadde sikuba Segirinya, nabadde nkuba bano abakola bye batamanyi. Kati gw'owulira omusango guno ogwa Joyce baagala tebagusaze Joyce baagala ave mu parliament. Ajulire nera gutambuleyo emyaka emirala. Oli agenda okugusala nga obudde bugenda naye aleme kufuna budde bumobilizinga. Aleme kufuna budde NUP ffenna bagenda kutukiipinga mu makooti naddala abanene. Kyenva mbagamba ab'amateeka mubaleke babeere mu mateeka. Basojazi buli wa NUP w'oli olina His Excellency yatugamba bw'ati olina obuvunaanyizibwa bwe bumu n'obubwe Kyagulanyi waatali beerawo. Bw'aba ali mu kooti gwe mobilizinga wansi temukkiriza kubaako sekita gye tusuulirira. Gwali wansi atunda ebikajjo, gwatunda katunkuma, atunda amanda, mobilizinga wansi ku ground. Bagambye bwe bati Museveni batuula ne babala ne bagamba bwe bati we are not used okubeera ne opposition eri serious. Tulina okuzza opposition yaffe y'abeesigye. Bino bye mbagamba si bulimba nti nnunku nkuba b'ensige, mbabuulira amazima, first hand information. Baagala batutwale tubeere mu ebyo. Segirinya avunze ebigere babifumise bivunze bakoze bwe batya. Ono ali mu kooti, oli ali mu kooti, ono bamuggyeyo, ono bamukkiriza, ono bamukoze bwe bati. Tubeere mu ebyo. Besigye amobilizinge, aimaginge, Besigye akomewo waggulu. Gwekola bwoti buli wa NUP oyina obuvunaanyizibwa kyenkanyi ne pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi gwe twalonda. Obuyinza yabutuwa. Mu NUP twenkanankana ffenna tuli b'amaanyi. Musigale ku ground nga mu mobilizinga. Bagezaako kutufuula bize. Ekibiina kyaffe kive ku birala. Tuve ku kugira eggwanga. Tudde ku bana abasibiddwa. Bakyakwata n'abalala bangi. Bingi nnyo ebiri wafuna. Ye njagala Joyce baagala owulire eddoboozi lyange tojulira. Tojulira tugende mu kalulu. Ogenda laba nga omuntu omulala jjanga tekawo injections agamba nze njulidde ku lwa Joyce baagala tugende omusango guberewo ng'ogwa Katolu Bwama. Amaleko ekisanja Museveni tayagala genda mu by elections Mityana. I can bet kabe Museveni kabe n'abakoba tibagala kino batuzanyira ku bwongo. Joyce baagala tojulira bireke tugende mu kalulu. Ekirungi senga babadde bagamba nti olw'ensonga eno n'eno baagala tokkirizibwa kuddamu kwesimbawo. Wandibadde ojulira okuprotectinga ekifo kyo ng'omuntu kubanga naawe wateekamu obudde bwo, wateekamu essente zo, warisking omulimu gwo. So osobola ekyobuntu kijja n'ogamba nti ng'omuntu leka njulire okkirizibwa okwesimbawo. Gwe kandidenti waffe tuddeyo mu kalulu. Buli wamusingisa mitwalo 2 ku luno age agyetegekere. Joyce tojulira. Abasajja abo tubagema akajenjegule akazinya atanywedde. Ekyo sikimaze.
nja kukiddako eyo mu maaso gye ndaga nga ngenze mu program. Security alert endala eriwo. Juzi His Excellency Kyagulanyi yabagamba nti babadde bayimiriza ab'ebimotoka ne babagamba mututwalire mundu tubakwatire mu maaso mmwe tubate ne yeffe tukwata oli gwe twagala. Ab'ebimotoka ne bagaana ne bajja ne babyogera ku NUP. Wulira ekiriwo, wulira pulaani B yakyo gye baleese. Meeting yatudde eggulo, baafunye ab'emmotoka abaabwe be bagenda okikola nga bagenda kuvuga emmundu, naye ate ab'emmotoka abajja abagenda obikola ate nabo tebamanyi ki kye babapulaaningidde. Okitegedde nga bwe musobola okubeera mu ddiiru ne bagamba tuge njagala ogende bwoti ne bwoti ne bwoti ogende okole bwoti, ngono omusajja ono gwe battira e Masaka baamutunuza mu ddiiru nga yamanyi ye eddiiru ye eri kuyakutta faaza ye aveeyo mbu olwawonye. Bo ne bamanya ne bagamba bw'amala okukola ekyo nga ffe tumutta. Omusajja yagenda takimanyi nti bano abasajja bagenda kumutta. Okitegedde nga yamanya ali nabo bakutuma mission ate bo naawe ne bakukolera mission kuba tebaleka bujulizi. Okitegedde Ssebulime yali amanya agenze ku mission ya Nantaba naye bongera naye bamuyinako mission bwe bamukwata ne bamutta. Kati mmwe be batadde mu ddiiru eyo ey'okuvuga emmundu. Emmundu ziriko nsi ndala either Kenya oba Congo, kubanga emmundu ezo zonna mmwe mulaba mmundu mulowooza zonna mmundu ez'e Uganda ziba za Uganda n'ez'e Kenya ziba za Kenya era zibaako nga tezifaanagana. Newankwadde gwe oba ogiraba nga nayo AK-47 wabaawo ebyo byawula. Emmundu ezo zigenda kuba za nsi emu ku nsi ez'emirirwano ezitwetoolodde. Kati mmwe abagenda okuzivuga ate bagenda batta. Bwe bamala obbakwata bakoze bwe bati babateekedde accident ate ekya accident mmwe temukimanyi. Kati bagenda bakozesa accident. Bwe bamaze okubawa eyo ddiiru ne babateekako abajja obbalondoola. Gundi emabega ne mu maaso gw'osimbula Kenya nga bamaze okukikukola ate nga waliwo asimbudde ejjinja. Bajja balina engeri gye baconnectinga ne bamanya wa we bagenda okukozeseza accident gw'alina emmundu. Bw'onoowonawo bajja kuttira mu ddwaliro. Naye emmundu ziriko ebintu ebiraga nti za NUP tekijja kusaana gwe kuwona. Bw'onoofiirawo kalaasi, bw'onoobeerawo ojja kusooka kukola statement eri gye baakuwadde nti gw'ogamba nti emmundu za Bobi Wine za NUP. Bw'omala okukola statement eyo ne bagikuggyako ojja kufiira mu ddwaliro olw'ebiwundu bya accident. Ne bw'onoobanga owonyeewo nga tolina kyofunye bajja kuttira mu ddwaliro kubanga bo baagala bujulizi bwokka nti NUP kibiina kya buyeekera baagala kutanishinga linnya lyaffe ku international scene. Okitegedde wabulamu abakkiriza okuvuga ebyo ebintu temumanyi nti ate nammwe babateesereza batta. Bwe mwamaze eddiiro eyammwe gye mwayogedde nabo ate bo ne bakola endala. Bagenda ku creatinga akabenje mugwe ku kabenje traffic ejje ne poliisi nga abaze okudduukirira abantu basange emmundu nga mulimu obukofira bwa NUP, mulimu t-shirt za NUP, mulimu kaadi za NUP, mulimu ebintu bya NUP. Bagambe tugudde ku mmundu, tugudde ku bintu bya NUP nga mulimu n'emmundu. Bagala kukwatirako secretariat, bagala Lubongoya, bagala Kyagulanyi. Mukitegedde either ziva Congo oba Kenya kwezi ensi ebbiri. Mukitegedde ekyo sikiddamu secretariat. Mukitegedde kubanga nkikakasa kati waliwo abasecretariat abandaba eyo security alert yiyo ngibawadde. Eno maama yaŋŋambye janguye, maama yaŋŋambye, maama oyo drone, maama drone yaŋŋambye janguye ng'obudde bukyali. Nabadde ngenda kukomawo ekiro ngibawe naye ne ŋŋamba nedda Mukama kangireete enkya. Era Katonda nyambe buyambi okubanga tewabaddewo accident kati gye bakwatiddemu mmundu za NUP. Ekyo nkimaze. Katumba Wamala security alert. Katumba Wamala
Jeno owedde Katumba Wamala meeting eyatudde yasembyeyo bakwagala mwaka guno toyina gusukka. Katumba Wamala omwaka guno ennaku ezisigaddeko sima banko yingire wansi mutaka oba dduka ofulume Uganda. Nkubuulidde wagendako ebweru n'okomawo simanyi ki kyakukomyawo. Duka emisinde ofulume Uganda bakwagala mwaka guno. Okumanya abasajja bakwagala bali redde n'okukola eccupa y'amazzi ekugoberere. Hey! Eccupa y'amazzi ekugoberere ejje papasiro okuva mu kolero nga yiyo. Bagamba oli wabulabe nnyo okusinga bannayuganda bonna abagala enkyukakyuka. Oli wabulabe mbu okusinga ne Kyagulanyi nti okuva lwe wasimatuka wategeera nnyo okusinga bwe kyali luli. Katumba Wamala ennaku ezisigadde ku mwaka guno zibale nnyo okumanya bakikukoze. Bataddeko abantu buli woolaga buli wootuula mu palamenti bakuteereddeko Nyereko mu palamenti ye empya kuliko mujja kutuulaawo nga munyumyanyumya katuwa ku luno tebagenda kukuba masasi. Ensi ejja kutegeera nti bebbo ogenda kuzikira buzikizi. Bakuteereddeko jeno munno Ivan Koleta then n'abalala besitegedde abo bensobodde okutegeerako kuba gwe oli wakatwa diplomatically ng'oli mu suuti bakuteereddeko Nyereko. Ng'oli mu kombati bakuteereddeko jeno munno Ivan Koleta. Weetegeke security omusajja oyo Ssekanyolya yanteekako ekigambo mbunze nali ngenda okutta Katumba Wamala. Ssekanyolya ate era wazzeemu n'onteekako omutwe omulala nagulabye Ssekanyolya naye sikyalina budde bwo kansirike. So mukwano jeno Katumba Wamala bagambye oli wabulabe nnyo ogulenzi gwagala kukumalawo gugamba gwe toyina kubeerawo. Nkubuulidde twakoowa okukaaba aga bulenda tegannaba kukala tukooye okukaaba. Diiru zaabwe ez'okwewamba zigenda mu maaso naye gwe bakutunuulidde nnyo nti oli wabulabe okusinga omuntu omulala yenna. Ekyo si kimaze. Lwaki sigenda mu programu y'olwaleero ezo ze security alerts ziba egundi ezibaddewo. Accident yonna egenda okuzuulwamu emmundu za NUP tugyogedde biwedde Museveni yiya kirala. Nakugambye musajja gwe Frank Gashumba neesonyiwa bagambye mbuno okusinzira ku byenjogera n'ebintu byange byonna mbundi kasajja kaavu newaffe tuli baavu obukadde 5 bimmala. Njagala basajja mmwe mumpe obukadde obubita basajja mmwe mu bumpe mumanyira obukadde 5 bugenda nkolera ki nkulidde ku ssente zammwe sibo batuteekako ddataga okusinzira ku bwayogera bwayambala bwafaanana obukadde 5 bumumala. Gashumba buleete njagala kumwe omusajja abumpe oba nabagambyeko nti njagala obukadde bwammwe 5 mugira mumanyira. Kyanjo yagamba waliwo generation ejja etagenda kulya ssente. Nebaza Katonda kuba ndi mu generation eyo. Waliwo omuntu eyankwidde nangamba bambi totuwaayo mwana gwogenda otuwaayo ogenda. Basajja mmwe sirabangako ku bukadde 5 naye Gashumba bakuwaana. Nja kugamba ekigambo oyabike engoma y'okutu. Okimanyi nti engoma erina okutu kuyina engoma. Nja kugamba ekigambo omusajja gwe nkisiibire ennaku 8 nkyenenye bundeetera obwo obukadde 5 engoma y'okutu nja kujaabya ojja kuddayo gamba oli omusajja si pasita buleete musajja gwe mumanyira mbuyo obukadde 5 bumumala nga bwe mwabumpadde. Kasita tujja kuba babiri mu kabokisi nja kukugamba ekigambo teri mulala ajja kukiwulira ojja kgenda okinyumizeeko shira tikali akasajja tekalokokangako wala ate nkubuulidde kubanga amuledde okukugamba ekigambo oba obukadde 5 gwe gwabunsalira okusinzira ku bwe namulabye 5 abirya bireete
mutumanyire manyire nnyo bamu mututeekako ttaaga. Wama tugende mu kigambo kya Katonda. Gwe kikoze obubi ansonyiwe ekintu kyo kyanyiiziza okunteekako ttaaga. Bangulaagula ndi mbuzi. Nze taata wa Ebeni. Nze taata wa Ebeni gwe sabo gondowoleze mbundabika obwavu mbeere nayegeza obumpe. Prophet nze nve mu mulembe gwa Kyanjogwe yalagula. Kyanjo yalagula. Nze nguveemu ngende mugwammwe. Mwe basajja naye bamwe mulowooza tetutegeera. Isima mwamusuubiza doole emitwalo 3 ziriwa. Musajja wuyo kati abeera kitalya amaka agenda gazimba kitalya. Nze munoonye munnammwe nze temumanyira nakumanyira. Wamma tugende mu programu y'olwaleero. Tuli mu mafia state. Bulijjo mbagamba Museveni ye problemu ya Uganda basajja mmwe nga muwakana. Museveni kye kizibu kya Uganda. Mwalabye ekintu ekyatuuse ku Shamimu Malende. Agenda mu kooti ne bamusindikira abasajja ababadde bayinza n'okumutta. Ojjukira kali akantu bwe baali batta gundi. Kaweesi omusajja yajja n'akoona ku ddirisa bw'ati. Kaweesi nasse endabirwa yamuyimiriza bw'ati nga amulaba nti nno oyo gundi. Kaweesi nassa endabirwamu n'asitula ekifuba atunuleyo ne bamukuba amasasi. Kye baabadde bakoze Malende n'agaana okuggulawo. Mafia state kakati bagamba tetumanyi oba yawaabye fenga poliisi atuleetere tunoonyereze nga mmwe mwabadde mumutta. Bale bano abantu tubabuulire bino ebintu. Museveni akutte ba MP baffe wabula n'abagenda mu mateeka babawolereze mu mateeka nabo abataddeko okubatiisatiisa n'okubatta. Mafia state Museveni tetusobola kuwa kitiibwa kya bwa pulezidenti ng'oli mutemu. Mwatwala Segirinya nga mulamu kati avunze ebigere. Mugenda tugamba nti Segirinya yavunda kyebigere. Mugenda tugamba kimu basajja mmwe. Kati mbufe tutulena respectinge police ne government era Museveni atukaka tumuwe respect. Omusajja Segirinya yajja akubye esuuti gye yakuba eyabaddaaki geva ku bino buno bwamwe buno eyabaddaaki nabesu esuuti yagijja mu baddaaki eyo na Amsterdam najja n'agenda nayo mu kooti wabula mumufumise ebigere mumujjukiza obulamu bw'envunza. Mwebale nnyo. Museveni ogenda kutugamba MP waffe yabadde ki? Era oyagala tukuwe ekitiibwa ku kigwa agamba mbu Uganda waliyo eddembe ly'obuntu kati tukuwe ku kyekitiibwa Museveni. Era bw'oba okikoze honorable olwo omuntu wa wansi nze mutabani wa Katongole muba mugenda kunkola ki? Abaana bwe bajja ne bagamba nti abasajja abo baatubonyaabonyaza mu kkomera baatusiyaga abantu bawakana mmaze kujjanjabako ku mwana gwe mwasiyaga. Ate Museveni olabika oyambala n'ebipale ekiro n'ojja osiyaga abaana baffe mu kkomera kubanga gwobeezezaawo ekintu kino. Museveni toba kubanga naawe osiyaga abaana baffe gwe wennyini ku ground ng'ovudde ku kyokuba nti waliwo emisango gye tusobola okukuvunaana olwa gavumenti yo waliwo gye tukuvunaana nga ggwe gy'okoze. Museveni gwe tusiyagira abaana. Kati Shamimu Malende mutta waaki nga juzi wano ne Kayihura bwe yatuuka ng'ali mu gundi yakaabirira balooya. Museveni nkyo kwetaaga looya. Enkyo kwetaaga looya nga n'ebintu bye byonna tubitutte nga nze nannyini Kisozi faamu ngitutte. Malende asobola okuwolereza ku bwerere n'agamba bannange nedda abo balooya baba n'emitima emirungi. Malende asobola okulowolereza enkya nga tukuwanika n'agamba bannange nedda wabula okkakkanye ku Malende oyagala mutta. Ebyo temwagala tubyogereko. Bwe tubyogera nga mugamba mbu nno Museveni yayagala okutta Malende yateekawo eyo embeera. Njagala nkubuuze ekyo ekyekango mutabani wa Museveni akifuneko olabe oba enkya tebakwate abaamutiisiza bwe batyo bennyini be babikola.
bwe tubyogerako nga bagamba mbuno tetumurespectinga kati tumurespectingire kuki nga Seggirinya eyagenda atambula kakati yeewalulira ku ttaka. Mafia state gavumenti yaffe yonna gavumenti ya Uganda yonna nabagambye waliwo gye twabba eggaali waliwo omuntu aŋŋambye tunnyonnyola ekyokubba eggaali Uganda erina we yabba eggaali kisiraani ate nannyini ggaali aginoonya tuzzeeyo eggaali y'omusajja Uganda efuna emirembe. Poliisi yagambye bweti kansala wa Nuupu oyo kansala eyaggudde eddirisa simanyi mbuno mbu kansala ye yaggudde oluggi omusirikale n'agwa omusirikale yakolimye yagambye Katonda abalaba emisana n'ekiro wano wannuma kati bwe mpulira wano omuziki wano mu Bulago engeri gye nnakubye ku jjinja bwente wano mpulirawo omuziki wano mpulirawo Ssango wano mpulirawo Gundi eno mpulirayo tuliyambala engule. Mbu kansala bamuguddeko omusango ogw'okubanga ye yaggudde oluggi ogwo omusango singa mbadde ku gurawundi Honorable Sseggona mbadde ngukusaba sina certificate mbadde nja kubuuza ekibuuzo omusango gw'osobola okuvunaana kansala oyo senga yabadde asindise dureva n'ava mu kifo kye n'agwa wansi oyo kansala bandimusibye nange nenzikiriza bamusibe. Kati njagala mbabuuze poliisi womanyi waliwo ebintu bye batayagala tudisikasinge. Omupoliisi bwe yabadde kyabadde kifo kya kutuulamu emmotoka yabadde tennasimbula kiki ekyagaanya oluggi okweggala ekyo tebagala kidisikasinga ekyo kyabadde kifo ng'alina okugenderawo bamaze kulaba nti oluggi lugaanya okuggala ne bamugamba yimirira wano oluggale olw'okuba simanyi ye yalina omubiri simanyi ye yalina ennyama ate omuyimbi sereebu wa poliisi Kamiliyoni waabwe oba Bobi Wine waabwe n'agamba ye yasobola n'alyoka ayimirira akwata oluggi awo wagendawo omuntu awo watambulirawo omuntu kati ogwo omusango nze mba ngumaze Sseggona ogwo omusango obadde ogumpa lwakuba siri ku ground ekyo kifo bakituulamu ekyagaanya oluggi okweggala ng'emmotoka tennasimbula tekisobola kubanga kyekyamusudde engalabi. Bannange basajja mwe mulina emitwe bagambye mbu kansala bamuguddeko omusango ogw'okulumya osiwa simanyi CPS okumusuula ku ttaka ensingo nejjamu omuziki ogw'enjawulo musajja gwe senga wafudde akolima naawe oli muzadde naawe oli mwana nange nnina maama mwe mubeera mutukuba kwegamba mmwe bantu mmwe mwina bamaama mmwe bataata ffe tetuli bataata sente zatte yali taata sente zatte yalina nnyina kasita naye munnange mukama amulaba emisana n'ekiro otti omwana we wa poliisi w'omwana wa poliisi n'omutta musajja gwe senga wafudde abo batuulawo bakusindise kuva senga babadde bagamba nti yamusindise mu kifo kya co-driver naggula oluggi n'amusukuma ebweru kansala bandimusibye abo batuulawo wabadde oyimiridde batuulawo bayimirirawo kyekyakuyimirizaawo ng'oluggi lugaanya okuggala ekyagaanya oluggi okuggala si kyekyakusudde ogamba otya walabyeko ng'omukazi mundaggulawo bwe yagguddewo yafulumye kubanga bantugambye nti gwe olwaggudde naye n'abuukamu n'adduka basajja mmwe muyina emitwe okoosa okyola bagenda kusiba obeera otya n'ebimotoka bya poliisi ebyo bimajjenjeeke sebo mmwe muvuge ng'owa poliisi awaniridde oluggi ono awaniridde omupiira naye basajja mmwe muyina emitwe Uganda tulina gavumenti okyola bagenda kusiba ate okyola otekwa kuba munnakenya engeri gy'oli ku booda gy'ozaalibwa awo mbuno ku booda ya Uganda ne Kenya okyola oli munnakenya wajja kutta poliisi ya Uganda wabula mbu omusango mbuno omukazi yagaanye okuggala oluggi omukazi ye yabadde pata y'oluggi mwena mwalabyeko posti ya Honorable Ssenyonyi jjo nabadde mbagamba wano Museveni ne gurupu ye bagamba bwe bati Munnayuganda bw'oba oyagala okusomesa nga gwe owulira obusomesa bukutonnyako nga nze bannaye njagala okusomesa nasomesako nga ndi wa senior 6 just nensomesa abaana nempulira ng'obusomesa bunnyumira kati nyina genda kusoma emyaka 4 okusomesa naye bo baafuna inginiya surveyor inginiya owaki
owa Civil Aviation Authority simanyi civil ku myaka 13 yali amaze okubeera engineer si 13 giyamala nga asoma mu bulamu omwana wa myaka 13 inze 13 nali nvuga ekipanka ewaabwe 13 yali engineer wa Civil Aviation wakitegedde naye gwe Munnayuganda bw'oba oyagala oyina okusoma giri n'osoma giri n'osoma giri n'osoma ne giri kati olumala n'osoma ena kati kitegeeza ogenda otandika okukola ng'omutwe gufaanana guti ng'ogwa ASP omwana owaabwe yafuna obwa yinginiya nga wa myaka 13 yazaalibwa 1909 n'abeera yinginiya mu 2003 ng'omwana yinginiya kati ekyo bagenda kukiwa omanyi gwe bagenda kiwa bagenda kiwa Kiwanda ate ekyo Kahindo Tafire takidifendinga ekyo ani Chris bali omunsi tajja kyogera ku takidiscussinga era bw'abajja mu programu akugamba ekyo tokimbuuza ekyo bagenda kiwa Kiwanda bagenda kiwa Kakooza oyo weekabula bagenda kiwa Kibirige Sebunya aleete engalabiye mu CBS omukyayina ku myaka 8 aba asobola okukola oluguudo omwana omukyayina ku myaka 8 abeera asobola okukola oluguudo ng'avuga kiturera ky'oluguudo kyovula banga China ekuze nnyo kati Uganda bwetandika bitestinga ku 13 nga tufunye yinginiya tuba tuyina we tulaga ng'eggwanga tubeera tukola n'omubuuza Sebunya mutabani wasobola okufuna obwa yinginiya nga wa myaka 18 gwe Sebunya kati bannange ekyo bagenda kiwa Kiwanda era olunakidiscussinga bati studio Bulu Mulala akube nze Bulu Mulala ekansawa ekyazanga Bulu Mulala obadde ogamba otya oyo yinginiya yasinga wano Museveni webale abaana baffe batandise okubeera bayinginiya ku myaka emito ekyo abo be bagenda okukidiscussinga ekyo mutabani wa Kajiji tasobola kyogerako tesobola kati awo Kiwanda Kibirige Sebunya Kakooza agoge manya ge bawe ebyobusiru ne batakomaawo wulira simanyi managing simanyi general director owegundi eyo owekifo ekyo era kyekimu omanyi sente eziri mu Civil Aviation gwe ku bipapula bye ayina emyaka 58 omulimu gukkiriza omulimu gugamba bwe guti etteeka ly'omulimu ogwo kati bagenda kutugamba etteeka kadde omanyi ebyo etteeka kadde twamendinga etteeka tetunaba kuli amendinga ye kye yakola yadduka n'agenda n'amendinga emyaka gye amafuta gava ku Museveni was a problem of the Republic of the Uganda teri mulala Museveni yamendinga emyaka gye Museveni yamendinga emyaka kakati omusajja yamendinze emyaka kanti oyo omusajja mumugambako ki njagala mwogerako naye mpulira ntya Museveni yasooka okubba emyaka kakati amafuta gakulukuta Museveni yakyusa n'amannya ku myaka 97 gyayina mumanyi nkaaga mwemeka 9 yakyusiza emyaka yatugamba nze kyovola Besigye ogwana ofe bubi Besigye ogwana n'amalalo go gabule Besigye bangale wamala ne Museveni wali tokimanyi nti Museveni teyasoma wali tokimanyi nti Museveni siye Museveni wali tokimanyi nti ye Tibuhaburwa kyaleetera Lumbuye okuva ettaki atubulire nti omusajja ye Rutabayiserwa kale ekyezi Museveni n'atuuka n'agamba nze nali nsaaga bano baabinkazaako mu nsiko nze Tibuhaburwa Rutabayisirwa nga Besigye ali awa asirise bw'ati era tayagala na kulyogerako eryo talyogera Jeno Museveni Besigye oli mubi nnyo kutuuka gye nkomeza era kyovula ba Museveni yagambye bw'ati tebali used ku opposition eno eya Bobi Wine baagala opposition yaabwe gye bamanyidde era bakolera Besigye yakole mobilization NUP tudde mu birala ali mukomera ali jindi bamukwatidde ttaki bamukoze bwe bati nowe kata bamunoonya Kabuye Boston bamunoonya Kabuye Boston yabakoledde aka video nga yenywera ali awasanyuka agamba Lumbuye yavuddeyo kale mugire bwe muti ate Kabuye Boston bakunoonya naawe ddamu ku kyakalanga okimanyi nawulidde otegese ekivulu simanyi ku Vegas biki weebereremu nkubuulira
kati wamma gwe wulira Besigye ya mobilizinga ddemu Besigye yalidde omwana we naye bannange ebyobufuzi bye Besigye yalidde omwana Besigye yakera ku makya n'azaala omwana FDC kati yamusuddewo ng'era bwe yasuulawo abaana ba mukazi we oli omulala ate oyo mukazi bannange kyo kintomeredde wano nja bibaleetera Besigye yalidde omwana we FDC oyo ye yamuzinzeeko kakati ate aleeta mulala Besigye oli musajja mubi bali mu kutulepusa ani batuze neno ye Besigye amobilizinge bannange bannayuganda mugaane Besigye mu rejectinge Besigye buli watuuka mu mukuba amayinja Besigye mu mukuba amayinja nga tetunaba kujjawo kizibu kya Besigye oyo waakiri tusooka ne tuwummuza Museveni ne tumala okujja Besigye mu Uganda awo Besigye bwe yagala kumobilizinga genda omobilizinge Lwakabengo MP wo yani Besigye MP wo yani wotwala wozalibwa ani atwala district ye yatuletera ababaka bameka aba FDC Besigye soko ogende erukunjiri sebo bali mu kumugira ife batulepusa Shamimu Malende baagala mutta Namboze bamulumbye n'ebijambiya ate abamukumwe muwakana Namboze taso atulimba nti tebamulumbye na bijambiya nammwe mulime kukisusa ekintu ekyo okitegedde kakati gwe wulira omusajja yamendinze emyaka gye ku birala byonna alinako emyaka 5 mu 8 ku mpapula z'omulimu yasalako emyaka 4 yasalako emyaka 4 alina 5 mu 8 afiitinge mu tteeka kuba etteeka ddyo tebaali amendinga ye n'agenda ne amendinga ye yennyini ne yeekolako amendimation byebyo amendingi na fitinga mu tteeka yakirabira ku Museveni kakati mu muvunaana ki omusajja mulaba emivuyo egiri awo MD yennyini mubbi inginiya mubbi kyokka kati ne weewuunya lwaki ekisaawe kyaffe kiringa toyi eddoha ekyo ekisaawe kyammwe kyemuwaana bannange omusajja azimbye ekisaawe toyi ya wano n'okugiyingiramu tetugiyingiramu etoyi ya wano ku kisaawe n'emala efaanana ng'ekisaawe ky'e Uganda abakatali tebagendayo omukatali tagendayo tasobola kukiyingiramu tasobola kuyingira mu toyi efaanana nga kisaawe ky'e Uganda ekyo kyebuuza waayi inginiya myaka 13 nga inginiya Museveni basajja mu muyina emitwe inginiya omumanyi bamuyita Fred ani inginiya bamuyita Fred bamwesije kati Kiwanda agenda kujja mu defending omubuuze Kiwanda osobola mutabani wa asobola okufuna ekifo ekyo nga wa myaka 18 si wa 13 owo tumuwongeddeyo constitution emukkiriza okuyingira ne mu 2 myaka 18 ebeera emukkiriza asobola okuyingira mu kifo ekyo nga wa myaka 18 mutabani we Kiwanda asobola okubeerawo bamuyita Fred bamwesije simanyi tumwesije bamwesije yekka bwe munaamanya amazima gana abafuula ab'eddembe kati ebyo bimwagala tusirikirire tetubyogerako kubanga inze gwe mulaba sikyalina pesa lya advance kati buli kintu nkyogera nga bwendabye kubanga ndiko omusango gw'okunyiiza president mbu namugambye ayambale bulungi kakati awo nyina advance sikyalina advance naye Bayibuli egamba bweti Akabu anoonya Eriya n'Eriya ng'anoonya Akabu Museveni ngenda kunoonya era nja kutuuka wentebe ngambe Saabakaaki genda ogambe Akabu nti nange munoonya hajja kugambe omwana yazze naye yagambye akunoonya kati ndyoke nkuwa obunnabbi bw'oliiso ku liiso otuuse mutabani wa Katongole ekizibu kya Uganda nedda gwe mutabani wa Kaleekyezi gwe kizibu kya Uganda gwe ne Kaleekyezi gwe ne nnyumba yo Akabu si bwe yagamba nze ntambule nzire waffe Buwama mwana gwe olagirira kitaawe gundi olagirira ne Museveni gy'ozaalwa why not Uganda yaffe hamwe Buwamani yani bwe mulitegera amazima gali bafuula ab'eddembe Uganda si ya Museveni mbuno nze ndabika obukadde 5 bannanga agenda obbuleeta jangu n'ekisero nkuteeremu ebintu
obimutwalire obimu jangu n'ekisero nze nkubuulidde bani bemumanyira manyira bwe mutyo nyina akawalaata k'ekyavu kale bassebo mwe mwakankutula nze nayina ekiwalaata kati wamalabayo gavumenti Museveni yeefuula omwenkanya mbu balina obwenkanya bannange muwulire gavumenti gye tulina juzi omuwala yakubye ennyonyi gundi ono omuwala yagikuba ebutambala omuwala yakuba ennyonyi ebutambala oyo omuwala yafiira mu nnyonyi oyo simanyi yalina emyaka simanyi mbuna 23 simanyi piloti simanyi agivugidde emyaka 36 nababuuza avugidde ennyonyi emyaka 36 ate nga alina 25 basajja mmwe mulina ebintu byemukola nga mulowooza muli baakabi bijja baddira kati kyova olaba NUP bagifuula bize kubanga ebyo munyagwa tasobola kubijjayo munyagwa wakosase tasobola bijjayo ebyo ssennyonyi yabijjayo kati ne Besigye naye akwataganye ne Museveni bakola nnyo okulaba nga NUP evaayo bo bajje Museveni waapamye Besigye waabikka tetulaba ku bbi kati ndi Munyankole nze asiimwe siri Muganda mujja gamba Abaganda bakubawo ebigambo ndi Munyankole ekyo nkyogedde nze asiimwe Museveni wamala okutuula bw'ati n'apamawo bw'ati nga ye Besigye ajjanga gyabikkawo wane waka kati bwe tuba tumaze okiteekayo ku international scene nga mukazi waabwe abikkako ku international scene balinawo omukazi waabwe bombi byanyima muka Museveni byanyima muka Besigye abo abasajja bw'obalaba dduka bw'oba tosobodde bakuba dduka omukazi ali eri ali ku ssente za gavumenti alya bwaweerezaako bbaawe ati mpeerezaayo n'amuweerezaayo mbw ate ali wansi akuba Museveni Besigye layiro Besigye layiro omukazi ku international scene atufuukidde omukazi buli kintu yakijjawo tubagamba bannange Museveni yapamye wano nti wamma bakulimba nga wateekawo ekirala ngaawo bayitawo nga ffe batujooga basatu famire eyo byanyuma oli mubi nnyo naawe okwenkanankanane oli mubi nnyo naawe okwenkanankanira ddala ne Janet naawe bw'oli wano wajja ne weeyimirira Kanyamunyu nga yabbye omuntu essasi mu mutwe ng'ensi yonna eraba ne weeyimirira Kanyamunyu eyo famire bw'ogiraba dduka oyo mukazi ye yeeyimirira Kanyamunyu ssebo omulamuzi yekka okuwulira omulamuzi okuwulira obuwulizi nti byanyuma yaze okweyimirira omuntu amuwerawo beyiro do you know why omulamuzi ajja kwagala okugendako ebweru ajja kwagala simanyi okugendako mu Diana Farm simanyi Oxfam Ford simanyi biki ebyo ebigundi byonna ebyo byorganization ebyo byonna ebyo bya international gundi byonna baabikola nga byanyuma yali ku kasolya kati omulamuzi naye ali awo bulijjo yeetoloolera awo nansa naganda bw'asukkawo agenda ku kyewamala kakati ayagala kugendako bweru alina kuyita mu wini byanyuma aze okweyimirira Kanyamunyu amugamba gati bw'oba tompadde Kanyamunyu togenda linnya nnyonyi nga Kanyamunyu bamuta ezo famire bbiri zisaana kwokya Uganda okutereera Bayibuli egamba bweti mu mwaka Kabaka Uzziya mwe yafiira aba ezo famire bbiri ye Uzziya akutte Uganda okulaba Mukama obubi bwa Museveni bwenkanankanira ddala n'obwa Besigye kati wendaba kojjange Lukwago nga bamutwala alinga Katolu Bwama Lukwago woolaga ogenda kubeera nga Katolu Bwama nze nkubudde ate watandise ozimba olubuto nga Katolu Bwama akasuuti naawe ojja Lukwago nnuma kuba oli kojjange weddira nkima ndayira jjajjange Nakanjako Nalule Nakanjako nyinayo Nalule Nakabugo Nakanjako beba yebukojja wange Lukwago nnuma Nakafeero Lukwago nnuma olina omusajja Besigye omubi era Besigye yajja ku ddiiru
waliwo akavubuka akava mu Nuupu ne kagamba big fish big yo baba naye kabulira wa naye Lukwago ani Besigye yakwata big fish tagita buli wagende wa Museveni agenda agisimbyemu huku agenda nayongere ngejja Lukwago ye tamanyi balamuza mulamuzi olaba mulamuzanze basajja mmwe munnamuza ku mudaala mmwe Gashumba ddala kakasa n'atuula ku mudaala gwo ntemeteme ebifi kangende mu kigambo kya Katonda nve wano wamma bannange neetegeseeyo olwenenya luli ngenda gwa mu mikono gya Mukama nsabe negayire Mukama olw'ekigambo kye ngenda okugamba Gashumba nkubire essimu ekyo kye mwakoze kye muba mukola mwagambye mugenda kutegeka abantu basomese ebyawandiikibwa byonna byensomesezza mujje mubisomesa abantu babiwulire mujje mubibasomese abantu bo kale wama Bayibuli egambye bweti mbadde mbagamba tewali muntu akulimba nti asobola okuwa emirembe ku nsi ebyo NRM byetulimba Museveni yatuwa ku ddembe bakulimba ne Museveni yennyini talina ddembe ali waani Museveni bw'oba olina eddembe tambulako mu Kampala wekka bw'oba walabye ekyabadde ku Jacaranda wallahi Museveni ayikanibbe ebyo ebitaano mbikkiriza bimpe nange mbikuwadde tambulako wekka oyite Mengo ojje ku Jacaranda bw'osukka ku Jacaranda nkuvaako nga toyina musirikale oba abasirikale nga bambadde leeya bera n'abasirikale ku mabbali eri nga bambadde leeya Museveni bw'obuuka ku Jacaranda nva ku internet ne Museveni talina ddembe nga mugamba mbuno yatuwa eddembe talina ddembe abaana be tebalina ddembe mukazi we talina ddembe mutabani we talina ddembe mbuno yatuwa eddembe yalijjawo atambulira mu gamotoka waliwo olumu lwe mumusuubira mugundi ng'atambulidde mu tooyi mwe mugamba n'omulinda oyinza n'okukuba ekimotoka kyolowooza mbuno kyekikye wallayi nga yagendedde mu tooyi babayisizaako tooyi mbuno alina eddembe kati aliwaani nga talina ddembe Bayibuli egamba bweti olunyiro olwasatu mu lumu awo Yesu n'abagamba Abayudaaya abaali bamukkiriza nti bwe munywerera mu kigambo kyange nga muli bayigirizwa bange ddala olwa 3:2 era mulitegeera amazima n'amazima galibafuula baddembe olwa 3:3 ne bamuddamu nti iffe tuli zadde lya Ibulayimu so tetufugibwa nga muntu yenna oyogera otya gwe nti mulifuuka baddembe Yesu yabasomesa n'abagamba mube mulikkiriza ekigambo kyange Abayudaaya bwe mulikkiriza ekigambo kyange mugenda kufuuka baana baddala mugenda kufuuka baddembe mugenda kuba mufunye independence mugenda kuba mufunye obwetwaze kubanga mugenda kuba mutegedde amazima bwe mumala okutegeera amazima n'amazima gabafuula ab'eddembe kati ekyabali mu mutwe kyali nti ffe abaana ba Ibulayimu bazzukulu ba Ibulayimu nga tuli ku ttaka lya Ibulayimu ate tubeera tutya nga tetulina ddembe tetufugibwangako muntu yenna tubeera tutya nga tetulina ddembe Yesu n'abagamba mulina kusooka kutegeera kumanya mazima n'amazima ge gaba gabafuula ab'eddembe ngenda kibaddiza mu politics Bible and politics Yesu n'abagamba nti ddala mbagamba nti buli muntu yenna akola ekibi ye muddu w'ekibi olwa 3:5 omuddu tabeera mu nnyumba mirembe na mirembe omwana abeera emirembe n'emirembe olwa 3:6 kale omwana bw'ali bafuula ab'eddembe muliba baddembe ddala
verses zonna nzimazeeyo kanzinnyonnyole tugende mu kigambo kya Katonda. Osobolera ddala bulungi nnyo okubeerawo ng'olowooza mbu oli wa ddembe naye nga bw'oba tomanyi mazima osigala okyalina ekikukutte nga gwe tomanyi mu butamanya nga tolina ddembe. Okitegedde? Kayihura yabeera IGP nga bw'aba ayagala okulya ekyemisana alinya helikopita n'emujja e Kampala n'emutwala ewaka n'agenda ali ekyemisana. Njagala omuntu akiwakane nga bw'aba ekyemisana agenda kukirya wanu egindi wa emuyenga nga helikopita emutwalawo. Bw'aba ayagala kukirya eri ekenshagama ng'ava enaggulu n'agenda ekenshagama n'agenda alya lanchi n'alinnya n'akomawo mu office naye nga musibe. Era nga bwe tumulaba tumwesimisa abo be bafuga ensi nga Kayihura musibe kuba yali tamanyi mazima. Era olunaku lwe yalingiriza ku ntebe ennene bw'ati muganda wange bamusibe ennaku 7 nga talabangako yadde omulamuzi wafuse. Nagamba wakiri muntu alendabeko omulamuzi wafuse myaka 7 ennaku 7 mu 6 nga talabangako wadde omulamuzi wafuse. Yamala kudduka kunoonya Keke Advocates and Company. Okitegedde? Naye yali mulinga yeewulira ali paati ku kyo kati era lwamubagudde bamukomezaawo alowooza bamukomezaawo naye ng'era musibe naye ali muli aweereza. Era y'omu ku bakola strategies, era y'omu ku batuula ne babaako bye bateesateesa ebyokukola. Bayita mu ye bamukozesa bukozesa alowooza ali independent tali independent. Kiwanda atuula wagamba nze namba nnya mwenaalemu n'osalawo ki mwenaalemu. Kiwanda osobola kusalawo ki mwenaalemu. Kiwanda ne bwogamba nti mu meeting tunywe soda nga bo baagala mazzi tebasobola kunywamu soda. Kiwanda ogenda tugamba ki? Nga bakugana n'okukola olukuŋŋaana ku kitebe kya NRM gwe namba nnya. Oli musibe kuba tomanyi mazima. Amazima togamanyi nti you're not part of them. Abaana ba Isirayiri baabeerawo nga bo bali mu kiri. Naffe tuli NRM. Naffe tuli zadde lya Ibulayimu. Yesu yababulira nti mukyalina okutegeera amazima ge gaba gabafuula ab'eddembe. Mulina kusooka kunzikiriza nti kubanga omwana yalina obbafuula nze nnina obbakutola ku kikoligo kino kye muliko. Yababuulira njiri mpya nga bo balowooza nti ekyokubeera omuzzukulu wa Ibulayimu kibamala. Nabagamba ekyo tekimala. Muli bazzukulu ba Ibulayimu naye tekimala. Muli bannayuganda naye tekimala. Omwana juzi yakola tweet n'agamba bw'ati ffe tetuli bannayuganda, ffe twava Egypt ne tujja ne tufunakaawo omusaayi e Somalia ne tusala bwe tuti tuyingire e Uganda. Kati mwe bannayuganda mugamba ffe bannayuganda tetulina ddembe. Temulina ddembe kubanga abafuga yava Egypt. Omwana yakibagamba. Mbu basala bwe batyo mbu ne babuuka mbu ne baserengetako wano emmanga. Kati ssente zaffe ziri Rwanda. Wabula Kiwanda agamba Uganda tuyina emirembe twebakane kutulo ali ku kidiba. Baamuwa ebibulangiti ku kidiba. Baamuwa sipulashi ku kidiba. Ali awo takyayagala na kuwona. Bamubuuza oyagala okuwona sirina nsuulamu. Kubanga baamuwa yawo kiduve simanyi duve waliwo awo ebigundi ebyo ebikate ebyo bibedi cover kibuguma okigwamu n'otamanya bukedde buzibye. Kiwanda baamuwaayo kimu hali ku kidiba. Bwalonda emiyembe gye balumyerumyeko, bwalonda bikeeki yawo ebikunkumuse oli nannyini byo yawonye ye yazeeyo ewaka. Uganda tuli ku kidiba emyaka 3 mu emeka. Tanzania buli lumu buli myaka 5 egwamu neewona. Kenya neegwamu neewona. Ne bagwamu ne bawona. Kenya akalulu akajja president abadde kutagenda kubeera ku ballot. Kenya yejja mu kidiba neegwamu neewona. Ate ffe tulambayire. N'okugona tugona okugona okumanyi. Sino walingi. Tuyira n'okuyira. Wabula Kiwanda agamba bw'ati Yesu ajja ku kidiba amubuuza. Kiwanda
oyagala okuwona sirina nsuulamu kwegamba tayagala nakumanya nkubamu akafaananyi ng'omusajja yagamba Yesu sirina nsuulamu nga ye bwe yeetambulira kubanga wali alengeddewo ekigundi kya kasasiro ogenda mu kasasiro noonoonyamu bw'otoyokanga nga mulimu ekisooli ekifumbe Yesu amugamba komawo oyagala okuwona yo wange nkugambye sirina nsuulamu Kiwanda ali ku kidiba alowooza ali mirembe myaka 38 Abayisirayiri baali balowooleza ddala nti okubeera bazzukulu ba Ibulayimu kimala nga ab'NRM bwe balowooza nti okubeera ow'NRM kimala genda obuuze Bukenya yagamba bw'ati maama nnyabo okulingiriza obulingiriza ku ntebe ye bwenti kireetera bamafiya okujja ewange okubala amapaapaali n'amapaapaali baagabaze baagala kunzita ate banzitira n'omwana naye nga yabeeramu NRM nga ye namba 2 vice president n'ayambala ekikoofiira n'akutamamu bw'ati n'ayogeza eriiso n'emikono n'olunyankole nga Bukenya tamanyi lunyankole ku mulembe gwa Museveni ku mulembe gwa Bukenya yayogera olunyankole kati takyalujjukira yalwerabira Bukenya n'afuukira ddala Museveni nkugambye twali ku lunaku lwa siriimu Bukenya n'agamba Uganda wano tewaliiwo muntu ayinza kufuga Uganda okujjako Museveni awo wennakoma nali ndi awe Wakiso ku district ekyemmanga awo wennasomera waliyo omuzannyo lwali lunaku lwa siriimu n'enzannyo omuzannyo ngujjukira mukazi wange mu muzannyo baali bamuyita Charity omwana wange bamuyita Nantongolooyi yali afudde nga ffe abazadde tuganye okukkiriza nti siriimu omwana waffe baloze muloge omwana agenda funa diguli bamuloze yenna n'akenena niye nga siriimu gwe muzannyo gwe twazannya ngujjukira ba Obi ne ba Ogiza abawakiso mukijjukidde okitegedde Bukenya mu sipiiki ye n'agamba Museveni yalina vision awo wennakoma okutegeera n'addamu okulaba Bukenya ng'agamba Brian bamusse Brian bassemutte naye amusse mumanyi nalingiza ku ntebe ye kati anzitidde omwana naye we yabeererayo yali alowooza vice president amazima agamanyi Yesu yabagamba okubeera ab'NRM tekimala mulina okutegeera amazima awo gabafuula ab'eddembe na Mbeshi yali mu NRM n'ategeera amazima n'agamba Nsamba osabe yali mu NRM n'ategeera amazima n'agamba nedda kati bafuuka baddembe ne babagamba mmwe musaagasaaga mu bitundu byammwe tosola yitamu nga toli wa NRM na Mbeshi n'agamba bwe mbangwa ngwe ab'ebuduuda bwe muba temumpa kalulu lwa NRM temumpa yakomawo mu parliament Osabe Nsamba n'agamba bw'ati okuva lwentegedde amazima nti okubeera owa muzzukulu wa Ibulayimu tekimala okubeera owa NRM tekimala nina okutegeera amazima ga nfuula ow'eddembe n'agamba ab'emiti wa mu Bubende bwe muba mumpa mumpe bwe muba temumpa mumpe kati oba owajja ng'ojja bw'oba tojja ng'ojja ne bakamuwa kaakati gwe wulira yagaana okumanya amazima amuza gate we tukoboko za NRM za gate we tukoboko without the gate tukoboko you can't win koboko genda y'omunooni bwe mulimanya amazima gali bafuulo abudde omusajja yasitula gate ye koboko n'agireeta n'agikubakuba mu scrap wali ekamoja ku kasasiro stage genda y'olaba obanga teriiwo mwekamba buulire bw'oba oli mu Katonda oyina Bible politics tutegeera amazima ge gajja tufuula ab'eddembe mu buli kintu kyova olaba omuntu oyogera omuntu n'agamba maama omwana ayogera ebigambo tebiyisika mu kamwa mpemuddeko bukyanga ntandika okwogera vidiyo zange wali ompuliddeko nga mpemula naye ebigambo byenjogera bibatiisa nze nafuuka wa ddembe Bible egamba bweti mu ddembe Kristo yatufuula baddembe Bagalatiya mmeka Mudembe Kristo yatufuula baddembe nze nafuna eddembe omutemu mubuulira ati Museveni oli mutemu kati agamba mbw ampeeyo 5 Museveni bimpe
bimpe musajja gwe ebitaano naye bannange mujooga basajja mmwe mujooga Museveni ebitaano ebyo osobola okubimpaamu faamu ye yeegundi ey'ekisozi nkuwa ebitaano ogimpe nange nkuwa ebitaano wano nkuwa ebitaano ogimpe wabula ssebo bw'omugoba ng'akusuulira kyo nange ayagala kunsuulirayo Museveni kale bannange muzimpe basajja mmwe olaba ne bwabe wallahi ne bwe mugende watata ne mumugamba gamba omwana tumuwe ebitaano ajja kunzaalukuka buzaalukusa basajja mmwe ke tubagoba tuyina kubakwata His Excellency yagamba bwati tugoba katiba tetugoba kyolo olowooza nze sagala kubeera yinginiya ku myaka gino waakiri nange mbere yinginiya wa civil aviation ate sigamye nti nompa obwa yinginiya bwo sibwagala owammwe yabeera yinginiya ku myaka 13 nze nensoma P7 emyaka 20 ebibiina 7 n'embisoma emyaka 20 gwe Museveni mbu nompa ebitaano mutabani wa mwoyo ye tumuwe ebitaano ave mu kifo ekyo nga mutuuse n'okwamendinga emyaka ne mugisalako ena musobole okufiitinga mu tteeka nze nkugambe nazaalibwa 81 n'entuula P7 2,000 kati museke mbuka kati awo mbuno bampeewo ebitaano bimmala ate sigamye nti nno njagamugeraga ono omwana kana akantu kayogedde alabika ayagala ssente wallahi mu mukama waffe Yesu nja kukuba wano ekyeyi emyaka gyonna sisobola kulya 10 kya Museveni ne bw'obompa ne wemba nze nkulira NSSF ekyo kankikubuulire ndi mwavu naye omwavu omugagga ne bw'ŋŋamba nti wire zonna ez'e Rwanda zibanje eyo ez'e Kenya zibanje eyo ez'e Tanzania zibanje eyo neze baleeta kati mu NSSF zizo wallahi Museveni sikukolera nfiira ku mawanga ne banziika wano Amini taliiwo Amini ali mu musenyu gwa wano ize hero Amini ali wano mu musenyu gwa omusenyu gwa wano bwe bakuziika mu musenyu gwa wano ku bbugumu lya wano mu ssaawa 16 oba omaze okukalambala kuba gwo gusooka kunywamu mazzi n'obeerera ddala ekintu kye bayita enjole mumanyi kye bayita enjole ya gundi wano omusenyu gwa wano tovunda gukukalirira obeera ku kikaliriro kati Amini ne bwe twagala omujjawo kati mulamba nga bwe yali ali enjole tewali gumba kusaasaana mbw ate yavunze simanyi lino ligudde eno nedda bakusanga oli njole bali nziika mu ddungu lya wano naye Museveni tosobola kunkozesa nkukakasa nensoma P7 emyaka 2 ebeni ndi mugamba ntya timunange mwana wange ze nasoma nnyo nasoma ebibiina 7 emyaka 2 taata wali musiru okutuuka ku ekyo sali musiru mbeera ya budde nabagamba nava mu P2 nga be nayingira nabo P2 nga bali mu P5 ngenda okuyingira P3 ngenda okulwana nve mu P3 nga bayingidde second kati mbugwawo mpeewo ebitaano Museveni akamanyira ako ke mugulaagula abantu obaddala mukwegamba bwe mumbazeebazeemu ebifinga bwe mutemaatema buli bwe mutemaatema omutwe gusaanamu bwezi tegulimu akawalaata ndowooza ogwo gwe gwasinze ebbeeyi omutwe gwe gwasinze ebbeeyi kuba gulimu akayinja basajja mmwe bagenda basiba nabbi omuto yalagula naye bannayo omwana oyo yawa obunnabbi ate Museveni tugenda kusiba okosookyora tugenda kusiba omuntu omutuufu okuvunaana omusango gw'oyo omupoliisi eyagudde okuva ku mmotoka ani avunaanyizibwa ku mmotoka za poliisi okubeera nga pata tesiba pata y'emmotoka olujju lw'emmotoka terusiba ne mulutuuzaako omwana wa munnammwe ayina nnyina yagambye nange nnyina maama kuba wano mpulirawo sango yagenza ozukuka ng'alinga ali mu disco nga wano awulirawo sango kangamwawo sango ng'enaawulirayo tuliyambale ngule n'agamba kale nange ndi mwana wa mukazi ate naawe oli mukazi olizaala owuwo ne bamusindika naye n'agwa genda ovunaana okosoocola atalabirira mmotoka za poliisi bannange ogwo omusango nange mbadde ngenda ku likodi nga mbuuza omusajja ebibuuzo nga seggona mu kooti mubuuze ye emmotoka yabadde tenasimbula olwo oluggi baaluggadde nti lwaki tebaaluggala
pata yali tesiba lwaki tesiba lwaki yalulinnyako bakwate okoso okyolaba mu ggalire okyola bajja kusiba wabula bagamba mbu ow'omunda ye yagguddewo bwe yagguddewo yadduse omukazi yadduse mbukale yakoze bubi teyandiggudde luggi gwe wabadde olukolako ki weesuubirasuubira ku nzigi ng'emmotoka esimbula nali mwana muto ngenda kusaba nga tukola ki nga tuzanyira mu bitooke mama nangamba wireva mu bitooke nengenda nyingira mu makati g'ebitooke ekitooke kinkwata sisobola kukuba nduulu omukka gwesibye ekitooke ne kingatta bwevvu munange yeyagamba maama dduka wire afiira mu kitooke nangamba wire sagambye ove mu kitooke najja nanzija mu kitooke saddamu kuzannyira mu bitooke musajja ko togenda kuddamu kweripa ku mmotoka ya poliisi bw'eba teriiko wootuula toddamu kutuulamu ekitooke kyakunyize tojja kuddamu kuzannyira mu bitooke ekitooke kyanyiga kyali kinziseemu omuntu era mu bintu bye sizannyira mu kitooke siruma akatunda kakaluba kannuma omumwa nendyoka nziruka nga nnoonya taata nenoonya akatunda kali wano taata akatunda yasikako kasike ne kagenda n'akanyama saddamu era nze nga nkwata ejjinja nenkatuuza ku jjinja nenkakoonako pwa nenkanuunira awo siruma katunda sizannyira mu bitooke musajja gwe togenda kuddamu kuzannyira ku mmotoka za poliisi mbu omukazi yagiggudde Katumba Wamala beera alaati era Katumba Wamala bw'oba olina omuntu akukolera ku by'amazzi mu kitundu kyo toddamu ggulawo mazzi ate toddamu kubeera nadduuka ttuufu ly'ogulako bokisi z'amazzi z'onywa awaka tambula ogende ewantu eyo bw'oba obeera eyo simanyi weeyo ewuwo amazzi gagula ekyengera agaddako gagula enansana agaddako gagula egindi agaddako gagula ewa toddamu ggula mazzi mu kifo kimu oba sooda weewala ennyereko bamukutaddeko abo mu palamenti simanyi oze simanyi mugenda kukubaganya birowoozo Nsereko bwakwereetako dduka mubajjeno koleta bw'omulaba dduka Ivan koleta oyo waka mustachi ate kano ka mustachi abantu bangi baagaana okundaba nga nakatandika ono wa SFC kati oyo koleta waka mustachi bw'omulaba dduka nkubuulidde twakoba okukaaba tukyali ku kiwundu kya omwana waffe omuto gwe twajjanjabisa ssente gwe twaweereza ssente za Uganda ezaamuweerera mu USA sebo tolowooza nti gwe olumwa Bulenda wekka ffenna Bulenda tumulumwa kubanga yaweererwa ssente zaffe nga tumanyi omwana akomyewo ebbombo kutujjanjaba kati tugamba ye lwaki yaweereza ebbombo kite yaweereza ekiruddu omwana senga mwamuteeka ekiruddu maybe senga waali omwana oyo akyatuluma ekiwundu kikyali kibisi naawe bakutwala bakomye bagambye omwaka guno gwe tebaagala oyingira 2022 Katumba Wamala tubikugamba oba owulira bw'oba towulira tetwakowokaaba twakaabira ssente za Sserubogo bamuwanikamu omuguwa nga tumulaba ng'alengejja twakowokaaba Mukama abawo omukisa mbasaba mwenna buli omu ali wanampuliriza genda owanikeyo ekifaananyi kya Joyce Baagala toddamu kwebaka nga topositinze Joyce Baagala mupositinge Joyce Baagala oyo omukazi oyo n'abakooba akijjemu enjawulo ab'e Kayunga tugenda kudda mu kulonda Sserubogo ekyo kifo kyakyuse tetugenda kulonda chairman tulonda Sserubogo kubanga Sserubogo ye yali chairman waawo tugenda kuddayo kulonda Sserubogo we Kayunga temwerabira NUP ate baana mmwe mwansanyusiza mwajjeyo uniform zammwe zonna gye mwali mwaziteeka NUP ju besije ddayo mobilizing ewammwe Buganda gyesonyiwe musajja ate eno si tribe kutaasa ggwanga twagala tutegeera amazima n'amazima gatufuula ab'eddembe bannange mwekamba buulire Bible and politics bako njagala tusituke tunoonye Katonda tumutegeere Yesu agambe bw'ati bwe tutegeera ye tugenda kufuuka baddembe mmwe basajja mmwe ne bakazi mmwe abasumba okulekeraawo okubabba mulina kunoonya ani Yesu yennyini
pastor tagenda kuwa mirembe, pastor tagenda kusabira mirembe. Yesu yagambe bwati ogwe Kristo inze omwana yajja okukuwa obwetwazo obutuufu. Uganda okufuna obwetwaze ng'ekulembeddwa munna Uganda. Amini yagenda atukolimidde yagamba bwati. Amini yali alinnye ennyonyi okuva ku kisaawe Soroti ggulu yagamba bwati. Mugambye ndi mubi. Mwagala oleeta omulala. Agenda bakola bye mugamba bye mbakoze ayise nawo. Kiri batwalira emyaka 10 okufuna omuntu alinga Amini. Bannange bwe tutasituka ku Rwanda ekikolimu kya Amini kitukwata. Bye bigamba Amini byeyogera nga agira agenda n'agamba mundabanga bwe ngenze sibalese na bbanja ng'eggwanga sina sente za mwezi entutte kangende ndabo basiiberewo yakafa juzi 12 mwemeka. Amini yakafa. Omwana yagenda tuwa emirembe nga Yesu bwe yajja nga ye yennyini omwana wa Katonda yalina tuwa emirembe. Omwana owa Uganda yalina tuwa emirembe, oba ali bamusoga oba ali bamugisu oba anaaba Muganda. Kati saa zino tulina Kyagulanyi yasobola okutuwa emirembe. Naye omu Egypt simanyi Omusomalia sebo Omusomalia yasalako Northern Uganda yafuga Northern Uganda salimu Somalia omutunulya butunulizi bwoti omutwe nolabira ddala Omusomalia. Abasumali be bafuga Uganda. Era balwana nnyo salimu sale balwana nnyo okutereeza ewaabwe Somalia. Museveni alwana nnyo okutereeza Rwanda, sente zaffe ziri Rwanda. Bwe mulitegeera amazima gali bafuula ebigunди ab'eddembe. Bayibuli egambye omwana yekka yasobola okutaasa eggwanga eryo. Mukama abawa omukisa. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku lwaleero, tukwebaziza olw'ekigambo kyo Mukama. Tukwebaziza kubanga otubikkulira eby'omunda ebyewala ebyebuziba bye wakweka abagezigezi n'obibikkulira abasirusiru. Weebale nnyo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Twagala tukumanye Mukama, tumanye amazima n'amazima gatufuula ab'eddembe. Era Mukama twagala otukutule ku kikoligo ky'omusajja oyo. Mukama tukutule ku kikoligo eky'omwoyo. Waliwo bye tutamanyi mu mwoyo, ne mu mwoyo waliwo emyoyo egitufuga. Waliwo emyoyo egifuga Uganda. Nga ffe tulowooza twafuna obwetwaze okuva mu bazungu ova kati tuli mu busibe bw'abachwezi. Mukama twagala otukutule ku kikoligo ky'abachwezi kubanga batufuga. Bannayuganda babagamba bati ate ani atufuga nga tuli bannayuganda? Atufuga muddugavu alina n'ekiwalaata. Nedda emyoyo gy'abachwezi gye gifuga Uganda tukyali mu busibe. Ekyokubeera bazzukulu ba Ibulayimu tekimala. Waliwo ekirala kye tulina okukutula. Omwana alina okutununula. Mukama Uganda efugibwa mu ggwira. Ate Mukama ekyo gwe osinga okukimanya. Omuzzukulu yatugambye bo baava Egypt ne basala ne bagenda e Somalia. Eyo ne bajjayo Salimu Sale ne bakkirira. Eno ne bajjayo Museveni. Seba abagwira batutuddeko batufuga. Era Uganda omugwira tomugambako munnansi bamukuba essasi mu mutwe. Omugwira ye tomugambako kuba afuga mugwira. President bwaba musambi wa mupiira. Abasambi b'omupiira beekola bye baagala bwe bagenda bawangula ne badda. Nga wabyamizannyo. President bwaba wa boxing. Amini boxer lwe yali president ng'ebikonde ffe tubisinga mu nsi. Nga tukuba ebikondo okufa obufi kuba kye yali ategeera. Omugwira bw'atukuttemu abagwira teboogerwako e Uganda. Amini munnansi bwe yakikwatamu abagwira yabagoba. Politics bwatyo bwali. Bayibuli bwetyo bwegamba. Omwana yasobola obbawa emirembe. Omuddu tayinza bbawa mirembe kubanga naye muddu. Era atya nnyo bannansi tayingira na mutoyi zaabwe atambula ne toyi ye kubanga naye ali mu kutya. Mukama tukutuleka ekikoligo ky'omusajja oyo. Uganda efuna obwetwaze. Twacha kyancambu twava mu bwetwaze, twafuna obwetwaze okuva ku Queen. Tuli basiba okusinga ne bwe twali ku Queen. Wabula kisaana tutegeera amazima. Amazima gatufuula ab'eddembe. Mukama Uganda gibikula amaaso. NRM egamba ate ffe aba NRM olunaku lwogezaako okukola ekyawukana ne Museveni lwotegeera nti toli wa NRM. Genda obuuze Kayihura, genda obuuze Bukenya. Museveni enkeera yagamba ani yasiba vice president? Bannayuganda nga muli bazibu vice president ali mukomera nga nze simanyi. Naye kisoboka oyo Museveni gwolaba
bwe mulimanya amazima gali bafuula ab'eddembe bambi Kiwanda ali mu busibe naye akeera kujja NRM NRM Kibirige Ssebunya najja kakati nze mbadde ŋŋamba kakati NRM temugiraba ffe we tuli tulinza ajja ali mu busibe. Mukama abajjeko ekigoye ku maaso basajja mmwe mulabe. Erisa yagamba Gekazi njagala Mukama akuyambe otunule olabe nga bwe ndaba. Bayibuli egamba laba Gekazi n'alaba amagye agali ku sayidi yaabwe nga tegalina alina. Bantu mmwe Mukama ababikkula amaaso mulabe nga Kyagulanyi bw'alaba. Mu linnya lya Yesu tusabye, amiina. Gwaleeyo gamba nti ayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna, amiina. Olokose Mukama akuwa omukisa, Mukama abanjagalire tusisinkane enkya nate. Gwe bw'ona osanga omusumba yenna ng'abuulira ebyawandiikibwa bye mbadde mbuulira tobiyitako, tuulawo nabyo mubiwulirize. Bagambye ttiimu ejja ku social media mu makyaki bagenda bisomesa, mutuuleyo mubiwulire ate musome Bayibuli mugyetegerere. Bayibuli egambye gwe olina kumumanya okufuuka ow'eddembe. Ebyo bye muzunga ngenze wa pasita nsumulule, ngenze ku ssatu bansumulule, gendayo. Bayibuli egambye omuddu tasobola mwana yekka yasobola okusumulula. Mukama abanjagalire, Mukama abawa omukisa tusinkane enkya era nate Mukama bw'anaaba ayagadde. Sigadde nze ASP Asiimwe Wile, Bible and Politics. I love you all. Take care.